mbatuusizza ne yanzeege omukisa guno gompadde okubuuzaako bakadde bange abantu b'eggombolola n'ennama n'emikwano gyaffe abavudde gye muvudde yonna mukama waffe yesu kristo yebazibwe nnyo. Ngulumiza mukama katonda ampadde omukisa okuyimirira mu maaso gammwe olwaleero. Ate era ngulumiza mukama katonda atuwadde obulamu n'atukkiriza okulaba ku mbaga eno ey'obuwanguzi bwe twalwana obwezingirira okufuna. Mukama katonda atukoze bulungi, atuwadde omukisa okulaba ku bukulembeze bw'eggombolola yaffe eno, ate nga budda mu mikono gya ssentebe waffe Dickson Mutibwa. Tukuyozaayoza taata, weebale nnyo, weebale ddala, amaanyi amangi ge wakozesa, laba mukama akusasudde. Munzikirize njozeeyeze bakansala bonna bensobola okwogera amannya gaabwe nga siswadde kuba omulimu guno twagutambuza ffenna, naye olw'ensonga y'obudde mbayozaayoza. Mukama yeebala okubatuusa ku buwanguzi obwo, era mbasabira mukama abawa amaanyi abateekeko n'ekisa kye muweereze abantu baffe. Bakansalazi mwenna abagenda okulayira muweereze abantu. Mbaddamu omulundi ogwokusatu muweereze abantu. Mukono ono twatuluma, tetuzaalibwa mu mukono wano, era mukono tumwagala. Maze emyaka 13 nga mbagamba ekigambo ekyo. Ffe mukono atuluma era mukono tumwagala. Bakitaffe baweereza mukono nga ffe tusinga abakulembeze abalungi okwetoolola Uganda yonna. Abantu abalala bwe bajja ne badibaga mukono ono ne bamwonoona. Naye enjogera ennaku zino nga bweri tukyali gumite awo we mbaagala mbatuusizzaawo. Bwe mbandawo nga mbatuusizzaawo awo n'ekino njagala mukiwulire. Eyeeyita omukazi agezeeko 234 eŋŋange ajja kulaba ekigenda okuva omukono. Awo kawe nali mbaagala nga njagala mutegeere ekigambo obukulembeze mwadde ekitiibwa kye tutuuseeko wano olwaleero. Bantu wange mukama katonda yawa obukulembeze, nze temunneeralikirira ndi gumite ndabika bubi. Awo we mbadde mbaagala ate mbatuusizzaawo. Kati njagala okulaba ku mukono batuddamu okufuuka disitulikiti Amatiribona nga bwe yabeeranga. Mukama ankozesezza ne mbatuusaawo. Kati agenda okumpa omukisa ate mugenda kulaba ku bukulembeze bwange. Mukisa gumu mukama gwampadde era nze gwe mugenda okulaba. Ne kino mukiyiga abantu b'ennama. Obukulembeze buno bammemba ba palamenti be mulonda bandibadde batudde wano irrespective of ekibiina ky'obufuzi ky'olimu. Naye basuubuzi wano ewaffe bajjawo kubba ne banoga ne batambula ne bakola ki? Nkakasanga mukono etegedde amazima. Era mugenda okusala omusango ogw'ensonga. Mbalayirira sityammwe ntya Katonda mugenda kulaba obukulembeze bwaffe ku mulundi guno. Batuuze ekitiibwa kya disitulikiti eno nga tugamba nti mukono afuuke kye tumwagaliza abeere. Kye tusinza okukowa kwe kuswala era n'okuswazibwa. Ssentebe Dickson nkwagaliza mukama akugabirire, akuwa obuwanguzi, akuwa okuganja mu bantu, oweereza abantu bano si gwe nga bw'oyagala wabula ng'ekitiibwa kya mukama katonda bwe kiri. Ngenda kukomawo mu kifo kino nga nzize okulayira ate okubajja kuli n'eddaala lye mbatuusizzaako mbatwale ku ddaala eddala. Awangaale nnyo Ssaabasajja Kabaka ku lwa Katonda n'ensi yange.